sabiti ezisomu wabi wa government jen Francis Habodo ya gala ufaido ze misavu kumina musambe jeku sakumabati ya gabi wa wakungu mgovernment. Nga kufaido ezisu kamwane za wabi wakusoka wasigadeo nga satuzo kezi tanasazi wamu. Found that 17 case files, there was no evidence. There was no criminal evidence really to charge anyone. And we decided that we take an administrative action and let them refund the iron sheets either in cash or by the same quality. And kati yaliko mubaka wa parliament wa Lubaga yo Masengeta munna Conservative Party John Ken Luchamuzi agamba nti omuwabi wa government kye yakola kyali kyawerere kubanga obujulizi obulumika abantu bano bonna webuli. Wena agaseeko nti okusaza mu fayiro 17 kitegeeza nti n'essatu ezisigaddewo za kusazibwamu kuba bananyini misango bejjerezebwa. Inquiry zakolebwa ku mabati zaali mpanvu era yeba teritori ya polisi waba okugwa oluvege polisi ebevunaanibwa naye ku kesi eno ey'amabaati evidensi yali obvious mu bantu bangi nnyo. Ekyewuyise nnyo kiri nti abantu 17 DPP beyaleke bali bwebajja mu musango technical officers abakwatibwako bye baakola ng'abamu bakyali mu kkomera era bakyavunaanibwa obo nabo boyina bata. Ono agasseeko omuwabi wa gavumenti yasalawo nga teyeetengeredde nti obutafaananako nga bulijjo DPP teyalabika nti yali free, yali independent kubanga attorney general yamala kuwa magezi nti yeetalaba nsonga lwaki abo bavunaanibwa ate DPP naye n'asonga. Kitegeeza nti waliwo wazayi influence yakolebwa ku ripoti ya DPP yali mutwala mu kkooti. Ku nsonga ya senkulu wa NSSF Richard Byaugabe yateekeddwa ku nningo okusasula obuwumbi obusukka mu 4 n'abakakiiko ke. Ono ategeezezza nti wadde baleseemu ebituli naye okusinziira ku bukiiko bwa NSSF obuyise bubagezezzaako okukola emirimu gyabwe. Wawo details nyingi sizimanyi naye ku bantu abalikoze nga managing directors oba executive directors ba NSSF mu biseera eby'emabega omukulu byalugaba akyanywedde akendo mu banne bayinza okuba nga waliwo ensobi naye bw'otunuulira ekizimbe ekyo kyazimbye ekisookedde ddala okubeera ekinene mu Uganda yonna. Ate kyeyunesa ennyonjo ngono RDC we Nabila Tuku mu Karamoja agamba nti omuwabi wa gavumenti yandibanga yawubisibwa wabula obuzibu n'abusa ku bannayuganda abeerabira ensonga amangu ate ne babuukira endala bunnambiro. Leero kye twogerako bannayuganda obuzibu bwaffe nti tukwata ne tuta tukwata ekintu bwe kitubabulamu katono ne tukita ne tubuuka n'ekirala naye singa tekibadde ekyo kya kitegeeza nti eriyo abandi badde bagamba nti aa ensonga eno tukyagirondoola kubanga nze ng'akolera Karamoja ebibuuzo bingi ebimbuuzibwa abakolomojjo naye ng'ekibuuzo ekikulu kigamba kyamabaati gaffe galuwa. Ono agasseeko nti obulyake mu gavumenti tebujja kuggwaawo wabula balina kwongera mu bwongezi maanyi mu kubulwanyisa. Obulyake mu gavumenti bagezaako okubulwanyisa tugezaako okubulwanyisa ekizibu kirabika abalwana tuli batono mu bungi oba tuli banafu mu maanyi naye obulyake buno bujja kugenda maaso nga bulwanyisa ate si kituufu nti gavumenti eno terinaako n'ekimu kye yali ekomezaawo. Ibrahim Sabunya, Dota TV, Amasukkulumu. Some of them even were not aware that they were just informed by their PAs that we have received iron sheets. Where do we take